abakazi nokutija n'abasumba kibaluma bulijja abasajja tubereyo nga tusirikanga bitukwatako ku mutima nenga bulwola bomusumba oyo omutunulya boti omukwate kojukira nojukira ebyawandikibwa biri mu baseka baka tokomanga kuyafukibwako mafuta ati ndo kabobijja ku musajja atali mulokola bulwola ba bishop nga mukaza radde ko bishop amujeko jako ero sanga musajja akaganti kiganda yantama just mchala wa musajja mchala wa musajja ayagala nyenjiri yo mukuru ate nabana abakazi balina akatiji soke bayisaawo ensonga azikomye okubeera nga azidiscussinga na ba nazitwalire w'omusumba era basanga nga basimbye layini awo wansi mu ofiisi ya bishop baagala kulaba musumba amubuulire ebizibu ebiri ewaka waliwo ensonga z'omuntu ezisukka ofiisi eri ey'abasumba ng'alina okujja n'akonkona judith zino ensonga zigenda awulira ayagala afuna appointment ne bishop era ne valentine bw'etuuka tuogera ku bishop atajja kunyiga asimba tujja kama abalala tugenda kuogera ku basumba bamwe ono wape katuogere ku ono ne wakuba umba kati ngensonga nga valentine etuse tagenda kuwa mwami wo kirabo naye ayina okutegeka ebbaasa yategesedda ekirabo ky'omusumba ate n'abakazi tulina akatijjo kiwe nti ofuna laavu ku musumba oyo nobeera kumwagala byaddala bya laavu kibaawo abo abakazi abo boolaba aba bajja ne bakyusa obubina ng'omubuuliza abuulira bwe ekigambo kimukutteko nnyo najja n'afuuwa omubuulizi n'akyusa bw'ati adaivatinga omusumba bino ebigambo teriyo musumba agenda kujja abyogereka ate n'abasumba babitugamba gwe okimanyi nyanza nti omukazi akeera ku makya omusumba oyo n'amulokola nakkiririza mu musumba oyo n'amufunirako ddala laavu yennyini laavu yennyini nga lwabatagenza kulaba ku musumba oyo yoyo omukazi gw'osanga ng'alwana ng'oyogedde ku musumba omusajja oba musajja mufumbo oba semufumbo nze mba nteesa bambi abakazi omusumba mwagala olw'ekigambo era muwe ekitiibwa muwonalinge naye ate bbaawo gw'olina okukulembeza okitegeera temukulembeza nnyo musumba era musumba nze gw'olaba bw'omukwatako bw'oti ngenda nno ogamba musumba ate bw'omusanga nga bbaawe yamulekawo mu maka nga bbaawe yagenda okuyita musumba wange gundi anange so valentine etuuse abakyala ebirabo bye muba musooke babbaalamwe mulekerawo tijometa mulekerawo akatijjo k'okutijja n'abasumba musimanyi kati era omusumba kamugulira ekimuli alimukusevinga katisente kati ayinamu abakazi nno mutunyiiza mulekerawo tugulira mu vesti ne bubokisa ku valentine mu kirabo please munnange bye byangungu Ssepulingi every morning buli kumakya zuukukira musanyu ebigambo ebinyuvu amawulire n'ebyo bigenda okuzimbwa kw'osa okweyongerwako nenakatayo wakabi news live awamu ne afante umala ku 9:30 kingdom fm ne ku ktv